I join if that crisis is going to, if that suggestion is going to end the crisis, I will be running to join that person to get out, to resolve. I have spent my entire adult life trying to deal with this crisis that gets deeper every day. Kuvuma Kyagulanyi, kwanukula Kyagulanyi, kunafuya Kyagulanyi. Buli akyogera bwati, gomanya nti oyo musasule. Ate mbagambye, birds of the same feathers flock what? Together. Olukiiko olwasembayo okubeera mu Honorable Kyagulanyi Ssentamu, ku lwa NUP ne ttiimu ya NUP, nze ntuula kakiiko ka Basil Hulama mbabuulira. Omuntu eyalukubiriza tulete candidate omu, yali Oweekitiibwa Joyce Ssebugwawo. It is the final channel, be in the know. Nga bulijjo ebyobufuzi bibeerawo ha nabagamba ebyobufuzi yiwawo omubiri naye toguyiwawo kulemerawo badda ndudono bibawa okujjako wendabe kano ka video akali interesting ka omwogezi omupya owa NUP deputy spokesperson owa NUP nga nyonyola nti NUP esawe no baba jerega baba zalawa nti temuli mukwekalakasa atebesiga akomyewo bichi bichi anyonyode naye ebibye byanyonyode nagamba tebagenda Ghana kukola mbaga kukola mikolo ngaba NUP koyogera otya ensonga ze yeke nyini kaze nyonyolere gwe ompendo ozala tugenda kubera fena kubanga fetu tegeka Uganda yenchabye tutegeka bitega byabana baffe jibaloza ntutegekera eya ile chitulwanya sikuba nti fete tusobola kubale leta ne tubeerawo paka kufa nefe tuzudde kyata abaana baffe tubali babalebesi katubakolerere leero nkyaba beere bulungi so gino emikolo mugyenjoyinge mugirivinge to the fullest because mukabi tubaddewo nze mpulira abantu abagamba mu lwaki temwekalakasa ery'okwekalakasa okusinga emyezi esatu gye twali mu campaign trail wali wabaddewo okwekalakasa wekutyo nga tudda n'emirambo ne tuziika ne tuddayo kubanga bo babugurira ebyabwe byakwesiga powder n'ebyaffe twaddanga n'emirambo Franka twamuzikira mu campaign trail 18-19 owa powder ino okumanya nti bwe bakwata Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu 10 baafa n'okusoba okujjako ng'ali eyajaguza kufa kw'abantu kubanga bw'oŋŋamba nti ekintu ekyalimu okutta abantu n'oyogero baba ayambala engule kitegeeza either wetaaga genda butabika oba omutwe gwo gulina ekikyabu mu campaign trail ebibaye bazanyazanye ebyo ne babagoba ne polisi bwe bagoba bwe sulabuti ya gasi kanisita fetwali mu struggle nga wote tekiriza tusuza ezaabwe nga zibasuza bonga babasuza fe nga wote tezitusuza naye ye teyali tayinza kubiraba ye mu campaign trail yali atambuza bigere kituufu naye ng'ate akozesa cross country kakati ekyo nakyo kyannema okumanya netatulanga wansi neyefumiitiriza tinali ku bigere naye ng'atambulira mu cross country kakati abo be babawugula ne babagamba buli kyemukola nti kiki kikyamu abo temubawuliriza nabagambye era njagala nkiddemu Museveni nga bwagula abayimbi ba isolate nga Kyagulanyi era bw'agenda ogula bannabyabufuzi nga mwe mulina abakulembeze b'ebibiina kasita obanga gwoyana kubanga Museveni asasulira kintu eki kuvuma Kyagulanyi kwanukula Kyagulanyi kunafuya Kyagulanyi buli akyogera bw'ati gw'omanya nti oyo musasule ate mbagambye birds of the same feathers flock what? Together. Olukiiko olwasembayo okubeera mu Honorable Kyagulanyi Ssentamu ku lwa NUP ne ttiimu ya NUP nze ntuula kakiiko ka Basil Hulama mbabuulira omuntu eyalukubiriza tulete candidate omu yali Oweekitiibwa Joyce Ssebugwawo Kyagulanyi yatuula n'abantu ba opposition meeting in particular Dr. Besigye ne ttiimu ye mu nkiiko ezisukka 20 nga twagala ekiseera ekyo tulete candidate atya ne bagaana ne bagamba tebakyetaaga mu campaign trail balabikira Hoima balabikira wa Hoima kakati bakomyewo basaanise lumonde n'omuceere ate baagala otujjulira nga tetulabye bifumbiddwa bannange excuse us CFM So,
njagala baka kasa tebayaba ugula timuwe kuchemu inokola Dr. Besigye kuzimbe kasanga tia makagi ya gazima maze kwe simbao wa president neka techaba ntivachimanyi chagula ni tuwa msanga ina bichi techakola tuwa msanga na noku imba tacha imba na yewe badeyo ne bagaginga propaganda nova ulidane kumotoka ne majogira ngabai mbumotoka batso nywe milioni bisatu tundu la jivaina esuke bisatu vye itenda la jivaina esuke bisatu kakati ziri zoba genda zitu wabatia na yecho chitu alaba ntunga webali ya tebakuta ateche tulwani saa echale tachagula nina fabali kumezenu bachitafi bama le miaka na jaji alakala kata na webali ya tebakuta onya so abamu webo gira mubasasili ateno powder ba wabachana ngo mukuba kulususu ngo musajja akuyingira wala kaizo leta kasa obongo so jagadde mbaka kaseti mukole mikolo sina gwe numba ina nemba denjagala manye tumukirizibwa okole mikolo kichi denjagala manye tumwesa nse mukubanga tetumanchi wo banange bintu betuliko byadala yeah maulide juzi ngabaga manje sawa yona it is not because I don't fear. I fear in our responsibilities, in our family, in our bazadde, nga fenna bwe tulina wano. Katuli wa sita tuli waka. Kitegeeza eri abantu abalumwa nga alina ekikoze eki. Naye ate tulina okukonkalinga fear eyo. All questions have been asked about everything else except to the crisis itself. I haven't had any question about the crisis. Is there a crisis? Is the crisis deep? Are there other ways apart from what we are suggesting of dealing with that crisis? We must deal with this crisis. Anybody talking about an ideology, it must be an ideology to deal with this crisis. And so, you must characterize the crisis and you must offer what has to be done to get the crisis away. And for me, whoever suggests how this crisis goes away, I join. If that crisis is going to, if that suggestion is going to end the crisis, I will be running to join that person to get out, to resolve. I have spent my entire adult life trying to deal with this crisis that gets deeper every day. I am anxious that it ends and that I can retire and swing in my hammock comfortably without anybody, you know, hunting for me, the, fearing the drone is going to arrive at night and all these kinds of things. So, please, especially young people, your future is going. I've been telling you there is an existential threat. You are going to be like the aborigines of America, of Australia, of Canada, of where? It's coming to Africa in your time. I may have expired myself. But in the time of you young people, you are going to live here as slaves. You are going to be subjects of affirmative action, like there is affirmative action for those indigenous communities. You go and see the programs for indigenous communities in Australia, in New Zealand, in Canada, in where, in America, they are there. They are there programs for indigenous people. You are the next ones. Kusaide eno, Dr. Chiza Besigye naye akomyewo njinza jiyita The Return of the Kano. The Return of the Kano, yakomerawo mukantu. Si mukantu. Yakomerawo mukintu kyebayita The Front. The Front, twenunule. Kati Front eyo, it is a collision of so many political parties. I think apart from NUP, abasinga
bache yungamu mungeri yemu obendala nga bala gabasa idinga ne dokita chiza besige twaliro za dokita chiza besige avude mu politics kati ageda kufuka omuntu eyebuzi bwako senior citizen nga olaba Paul Kawanga semwogerere na ye ndoza Uganda yetaga abantu ngabo twaliro za dokita chiza besige agena kubera senior citizen veteran politician nga sobolo kwebuzi bwako kubanga Uganda teri nabantu ngabo boyinzo kutunulira nti in case there is a political situation UN ngai walabanga Kofi Annan mu Ghana esoro babu za tukolechi ate nakomawo simanyi nenze mundooza yangi it would serve a greater purpose singali asigadde yo nagamba after my 20 years of devoting my life to changing the country kali chenkoze konchi koze let me pass on the baton kubanga mu Uganda challenge elimu si ani akulembera challenge Uganda jerina Womaro kulembera, how do you pass on the baton? Yensonga lwaki President Museveni, obuwagizi bwonna bwe yalinanga yakajja, esawe no question eriemu, the transition. Transition kibuzo kikambwe nnyo, wobera mweni aremu no kibuza, emboko kulubuto zikuyitira kawo, wobera awo nogamba naye ani addako, ndoza ye answer Uganda jerino okusolvinga eyo. We have never been short of politicians, naye President yomu okwaso mulala, ye Charlie Hado yokka. Era ange yohado senga Uganda erijibuka one day one time and it will come to pass one day it's just a matter of time olinda ko nolaba if we can successfully switch from one president to another ne tutadda mu ntalo because abantu balina bye bakoze banaye abantu bazimbya amayumba business Uganda wolaba Museveni we yagisanga si we eri today so we don't want to see a Uganda ngatera okuchusa obuyinza ate tukubye kubye byonna byonna ebikoleddwa Bana yao tube watu tukadi maso. Na ye yohade liwo bulio mageza kwa kufindinga answer. So Dr. Chiza Besige, yako mezao the red card the front. Chikuwa ata ebibi nabyo na DP bani. Na ye NUP, eringe tali insanyufu, obate li mativu na agenda ino ya the red card. Katigwadia yo kufaino chano, osowolo kumpe ndo woza yo. Na government politics is a difference of ideology. Kati, Let's respect buli muntu ndowooza ye. Nagamba, ngatona beera politician osoka kubeera Ugandan. And I believe every politician agamba alwanirira Uganda. So mukulwanirira Uganda nga buli omuja agamba jayagala. I think fena twewe ekitiibwa regardless of the color you are donning on. Kubanga, enaku zine ebintu bya kala. Olina kala gyoyambala noyite wantu. Abantu abamunga siba gumiikiriza nnyo. Atene mu government oli nakala joyambala ngateyinza kugumikirizika nnyo kati ndoza au fenanga tulimeddwa okubeeranga tusalawo okwegumikiriza twetaaga okubeera with a sober mind tuulirize agenda z'abano today bano bonna bo opposition bonna they are trying to find the answer to the riddle of how do you switch from one president to another oba from one regime to the other challenge echali ya Uganda Kwa kufaino chano, mbulira ani gwogendo kugoberera ani gwolye mabega awonze nja kuba nsoma mu ne balancing endabe endowooza y'abana Uganda. Nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect be bakafulu w'ekituuka ku real estate. Home Connect bakwatagana na byakuzimba bya ttaka, poloti, farmland, kugobera ku byapa, ebintu byonna ebiri mu real estate. Home Connect na offer nti woba olina poloti gy'oyagala. Na yengo ine chitundu cha sente zaayo, poloti za wezo nazi ya 5-10 mu Kampala Metropolitan Area, chitegezo kwetu lula Kampala, mungudo zo nezi furuma, nezi ingire chivuga, gobera kwa ine chitundu ku sente zo, wabari rede okuwa poloti yeyo, obasasule mpola mpola, paka wono malayo. Doze chochikoli la nyoba nafe, abali kuchieyo yevueru, na gamba nti, ngedi ya mwe yokutede kamu sente ze Uganda, kuba sente ze Uganda, na kubera oze kumira, no zibala, Inozi balansi inga nozi zazam. Na kuzinozo namba denkolela stories inga. Abantu bagamba sente baziri de. Atolu sabantu bari ya sente tindo baziri de. Na yomu gamba antitikira milioni zangezo satu na gamba kanso. Kenjo ze mune zifira yo. Because the economy is also not that good. Senyigo mkamba demulava. So sente za abantu abasinga kati abali ebweru. Buli akomawo atukira mu biwobe. Na gamba sente zange baziri ya. So wawamu do mkambi engulira akataka. Ebi wandiko ngabili manyagonda gamuntu. Noji sindi kechapa nechifuruma. Ndoza it is the best business you can do if you find the right partners. Kwani takana really tricky. Osobolo ligulari ero milioni za atano. No denchanga kulika kapande not for sale. No guawa wedalu kubata ojuli la koti. So
njagala nya abantu mugende muriyo estate companies okusinga okunonya buloka okuchalo wabuloka okuchalo oyo eyo ili bana yewa nae wanotwala company mu koti so nkuzigirira Home Connect Properties Uganda Limited ebali genuine okusinzira kunze mpulide banji success stories nyingi nyo nokubana ku final channel abafunye takali yabwe so nawo osobola genda yo newefunire takali it is the final channel B in the know I sign out.